abatuuze ku byalo ebiwerako mu ggombolero Gusuulu n'Emijwala bali mu kutya olw'omuwendo gw'abannaabwe abasiriire ne bagwa mu ddaamu ne bafiirawo nga bagamba nti kivudde kubasima ddaamu zino butafaayo kusawo bikomera kubanga bw'osimako olukomera omuntu aba talina w'ayita bbali genda mugwamu ne batulongoosezaawo abaana ne batagwala oli aba asena ogenda okulaba ng'ekibibiro kibomoka ng'agwayo nakyo ogenda okuyandayanda okumuggyayo naawe ng'ogwayo kate mu nnyo nenaku ezo kaatutira omwana yagwamu n'afa akulira okunoonyereza ku buzi bw'emisango esemba ronald wera ategeeza abantu 17 be baakafa mu bbanga lya 11 ng'abasinga baba bagenze kusena mazzi n'asaba abantu okuba abeegendereza mu kunoonyereza kwaffe ogenda okusanga nti gundi yabadde agenze okukima mazzi n'alemererwa n'agwayo gundi yabadde agenze okunaaba n'alemererwa n'agwayo tetukomyawo abantu baffe twogedde nabo netugamba nti bano bonna abantu bonna balina ddaamu bafubeko zino okulaba nti bazifensinga abatuuze bagamba nti batandise okutyola ebbula ly'amazzi okuyingira nga tebasanga ekizibu okugabanirawo n'ente nga n'enzizi zitandise okukaliira eno abaana b'essomero bwe bajja okusena amazzi wano baba banywa ate ente bwe zisulamu busa ne zikuyisaamu gakimirwako abantu boolezaako piki omusana ne gubagwasa obulungi tugenda kukyoja gana amazzi gakiseera gagwawo obudde bwonna kino kitudde abakulembeze ba disitulikiti n'abakulira ebyamazzi simbolo ne basalawo okutuukiza kaweofuba okusima ddaamu ez'omulembe mu buli ggombolola olw'okumalawo ekizibu ky'ebbula ly'amazzi batongoza ddaamu ekikuma mu ggombolola Emijwala bw'abadde atongoza omulimu guno ssentebe wa disitulikiti Ssemabule Dr. Eli Muhumuza asibye abatuuze okugyeyambisa okwekulaakulanya n'okugirabirira obulungi baleme okugwamu kati obwananyini butandikirawo kubanga obwoteekamu amaanyi go ng'olabirira anti bw'olaba owa bodaboda ng'anaalizamu luba lutalo kubanga obudde bwo wabuteekako Muhumuza asibye abatuuze okubeereka buyonjo mu maka ge baleme okuleka kazambi okulukutira mu ddaamu ekiyinza okubaleetera endwadde ez'enjawulo kubanga amazzi ga ddaamu gava eri mu lusozi kati Simon bw'otaba nakabuyonjo nga gokwesetara erino obudde bw'enkuba bwebanga eze byonna ebireeta n'ebitwala ruddawa mu ddaamu akulira ebyamazzi Ssemabule Taiwa Dani ategeeza nti ebitundu ebisinga mu Ssemabule tebirina nsolo z'amazzi nga kizibu okufuna amazzi amayonjo nga balina kubasimira ziddaamu so amazzi amaanyi getufunalira nag'enkuba agatambula netusobola okubako wetugakwatira then negayamba abantu mubudde obw'ekyeya nga kati abatuuze balaze essuubira okufuna amazzi agawerako nga bagenda kugeeyambisa mu by'obulimi n'okuli ssente zaabwe ne basaba disitulikiti eyongere okubasimira ddaamu nga zino bagenda kufukirira ebirime byaffe kwabamu tulima ennyaanya tukyagetaagira ddala nnyo singa kibadde kisoboka mwali tusimidde n'olwokubiri Mariana Kyeyune yakusakidde Glenn ku Rwabukedde TV.